Tuli Sentema, naye ate wetugudde, tugudde ku musajja gwe mwenna gwe mumanyi, simanyi oba mukyasobola okumujjukira, bamuyita Muzeeyi Kalali, abakoze abadde mu field ya comedy emyaka mingi. So kajje akatubuuzeeko mu bigambo bisatu bina. Muzeeyi, tukwaniriza. Nange nsanyuse okubalaba. Amiina, muzeeyi. Bataka, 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 ekiri wano esentema, ekiri wano esentema kino kizuukusa n'abadde ku ndiri atasobola kuvaako. Olaba nange nvuddeyo naye ngamba kandaba omubanda wa Kabaka ono omwana, n'ebyo ebintu birabika bikuumuufu okusinziira ku kitundu, kubanga abantu abeesomba obwesomba. Nange Kalali saayagadde kulutumirwa mwana. Nange omwana ani atutte wendera gundi yange eya Uganda, flag? Bagimpe, bagimpe. Akutte flag ya muzeeyi, agisaba. Gimpe. Obadde ogitwala, nnyoko eyagingulidde. Ekiri wano kireetera n'abeebaka edda mu Mukama be yajulula okwagala okuzuukuka okudda ku ngulu beerabireko. Eno enkyukakyuka terina gwetakute. Abataka, abataka, abataka. Alright. Akalulu, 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 mutegeere, buli muntu amanye wagenda okukasuula. Bana yansanyusa okubalaba. Amiina, muzeeyi. Weebale kujja. Ani akubuulidde nti ndi wano? Muzeeyi, betuzze kukunga kalulu ka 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 Ate no nakidde neŋŋamba sigenda kufeesa na tear gas n'amasasi. Kalali sikyayunga, mbeera bali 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 eno. Kale munange. Alright. Ndowooza mulaba tutandise okusasula betubadde tukola nabo oba betubadde tutwagizeko flag. Tutandise okuba kubasasula. Okay. Yes boy, ba ofunye sente zo? Okay, zibadde mmeka? Okay, ozifunye? Kale. Mayo 5. Omukanana. Anipe ekitozi enkwera. Ovuga. Gwasinze maama. Toyera nayo. Tukunoonyeza ku ssimu. Mulina kunoonyeza ku ssimu. Gwe tekidozi. Alright. Tuli mu kusasula betwaguzeeko flags. Okay, sebo oli cleared. Okay. Aha, oyo yaso oyo naye asobodde otuwagira n'otuguza umbrella nga bw'olaba bwe tubaddeko flag. Tuli baani? Oli bakyagulanye. Mukubire omugamba agende ku BBC. Nezizo zifunye. Aha, ne mami wuuno agambye sente ze azifunye. Mama, otuguziza mmeka? 12. Zibadde sente mmeka? 1 8. Okay, wuuyo naye afunye sente ze. Bambi, tweyanza nnyo, tweyanzege, twagala okubeebaza abasobodde otuguliza nnyo. Teeke osubire, laba balance gwensigazaawo. Ah, ezo za mmeka? Flag. Ah, ah, saliraako bano bansaliddeko dda 1500. Buno 1500, Juli bwonna mbutwala. Oyo Juli atuwagidde. Ah, okubba bano. Twamuguzeeko dda naye. Simi na busimi nangamba nze ngenda kuwera ku 1500. Zino zimmeka? Sente mmeka? 6. Juli, akakaaga tokajje kunziika. Manja kakaaga. Kuba ekibooko. Akaaga ganyu kajja kumaziika. Kale Juli, akakaaga sirina kyenzi. Ngenda kufuna wano eno. Eh, satu satu. Hey, bana basajja, lwaki muntambula wamba mundaba? Mugende eri, jja tugende, Juli. Ate twambuke. Waggulu nyina. Wamba mundaba, mugende. Basajja bangoberera neba. Okay, teeka ano kamera banange. Kikaya College Bulenga. Omuzadde, kankwanjulire Kikaaya College School Bulenga. Lya kisulo n'abava ebweru, lyabawala n'abalenzi, ligatta amadiini gonna, liviira ddala ku siniya esooka paka ku y'omukaaga. Lisomesa arts ne sciences. Omwana bamubangulira ddala, tebakoma kusoma busomi kyokka, bamutendeka emirimu gy'omu mutwe omuli okwokya, welding, okusiba amazzi, okusiba enviiri, okukosa, okufumba oba kiyite catering and hotel management, okuzimba, okutunga oba kiyite fashion and designing, okukanika emmotoka, okukusa amasannyalaze. Ku bitone by'abayizi b'ekansa omuli okuyimba, okusamba omupiira wamu n'okubaka. Endya y'abaana nnungi, library ya mulembe. Ow'ekisulo osasula 69,000. Okwo nno kwe kuli okulya, okusula, okusoma n'endabirira endala yonna. Lisangibwa Bulenga ku Mitiyana Road, kilomita 7 zokka okuva e Kampala. Kuba ku 0772 442 79. Kikaaya College Bulenga. Yiino Kikaaya College School, essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita. Ssomero lya day ne boarding mix, abawala n'abalenzi, siniya 1 paka siniya 6. Balina library, science kole, computer labs, byonna bijjudde. Balina arts ne science subjects, co-curricular activities, ko ne section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri, okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowa eryo. Omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained. Kyewuunyisa, ensimbi zaabwe zezo ezijja mu nsawo ya buli muzadde. Basange Kikaya Bulenga, Mityana Road. Okumanya ebisingawo, noti 757 64 11 57. Kikaya College School, education for development. B is a Hotel and Bar. Tusangibwa Nsaggo ku lw'e Nakawuka. Ku lw'empeereza ennungi, tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, parking nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo, kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsaggo, Nakawuka Road. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street, ku kizimbe ekya Sunset Arcade, ground floor, shop namba 2. Okututuukako, va ku Pioneer Mall, otambule nga dda ku Arua Park, yisa ekizimbe ekya Wilson 1, oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma, yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzi China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe.